Bruno K, webale kusettinga pace, webale kuba muvumu. Bruno K, webale kuba muvumu ne weevaamu n'ogamba, "Let me be open to my fears." Kati omwana wuwo oyina omulenzi n'omuwala. Vanessa, gwe olidde empanga, oliba olaba ki okuzaalira Bruno? Buli muwala kyayagala, naye gwe olidde empanga. Yes, the Queen ama nkwaniriza, mukwano. Mwe mulidde empanga. Omuwala twamugamba Vanessa ebintu engeri gye byali bya lunaku lumu, tetwategeera, tetuli sure, naye nga byaliwo. Ye so n'olwensonga eyo twagadde nnyo mwenna ndeboogera, mutuwe emyezi egi mulabe omwana wagenda okufaanana. Hey, Bruno K, gwe olidde empanga. Bruno K, gwe olidde empanga. Intaneti ebadde ki? Tebaagala njogereera. Gwe olidde empanga. Kati omwana waffe twagala tutunule kati ani asaanye obba n'omwana okusinziira ku ndabirira. Kati ogenda kutya ba Fifi the Queen? Fifi the Queen kati agenda kugamba Bruno K talina twala mwana, alina okulabirirwa Vanessa, ate nga badde bagamba Vanessa mulwadde, balina omulabirira addeyo ku ssomero. Bruno K tasoma. Mutuwe omwana musobole okusoma, musobole okuddayo musome, musobole okuddayo mukole byonna byemukola oba kyonna kyekiri, naye nga tetubayinaako buzibu n'omulundi n'ogu. Tuli basanyufu nnyo okulaba nti emitima gyaffe giteredde wamu. Kibi nnyo okuba n'olubugo nga lubaale mubbe. Yes, osobola obba n'olubugo nga lubaale bamubba dda. Bantu bangi balina lubaale, balina mbugo, lubaale mubbe, bali bweru nga ku mutima tasobola kuvaayo nga Bruno, naye nga yandiyagadde abaana be babere ku test nti kyendabirira kyange. Bruno, kati olina omusika. Vanessa, congratulation, watuzaalira omusikanyirira. Yes, we are ready to walk on this road with you. Tulyoke twagala ovisitinga abaana, tugenda kudda mu nkolagano. Era omuntu yenna takulimba mbu tukulinako obukyayi. No, we only had doubts, kubanga sex w'olunaku olumu muzibu to determine. Yes, ate Bruno has been a very kind person, doing what he does best, careful, caring, ng'afaayo, naye nga muli mutima yeeraliikiriraga, naye omwana ono wange. Nemugamba, "Bruno, kirungi okakase." Nze nakaka Bruno afune DNA. Nze I told Bruno, "Don't do it, genda ofune DNA." Omwana waaba wo tusale embuzi. Era enkya wiiki eno tulina party. Hey! Anti Farida aluguddemu. Farida yagenda oddugwamu. Fe twamugambako nti ayagala ebyokulera abaana, tuleeta namba 2, ate anayagala oli n'agaana ono yekka yekka yeekoze akalipo. Farida, tuleeta buli era gyasoma ne muganda we gyalina osoma, era ayagala oli alina okwagala oli. What is the problem? Congratulation, Bruno K, oli very caring daddy. Any girl should be hopeful nti senga nfumbirwa Bruno ku care Bruno gyalina. Naye abantu, they misuse Bruno's heart all the time, all the internet ekyaganyemu katono. Naye kati Fifi the Queen ajja alage Bruno. Bruno, era wali ofaaki? Yali afa mazima. Ensi nnaku zino nzibu nnyo, olabirira omuntu atali wuwo. Bruno K did well, kubanga tamanyi Vanessa, never loved the girl, one night fling. Kati twagala ekintu eki mutukwase ku case, alabike nga walina obba n'erinnya, afuuke kiggundu awe loud and clear. Yes, ye mwana mumutuwe. Farida agenda mugoba, ng'amugoba atya? Farida kyaggwa kati ayagala abaana newaaba omu. Bamaama bwe batu bangi, and she's happy. Bw'alifuna olubuto tuli bamugjako, tumuganye ofuna olubuto, tulina alina olabirira abaana unless ye contradictinga. Noono tugenda mumuwa gukiruma yette alina muswawumu. Mutuwe omwana wa Bruno. Mubadde mumulabiridde bubi, si mu bubi, naye alina engeri gyasiiwuuse. Mutwagala alabike nga Vanessa. Congratulation nga Briella. Bruno muntu wa mutima mulungi, era kyemugabe Bruno ekintu eki, be happy. Nagamba, "Am so happy." Mami yali yaŋŋamba dda ku musika ne mugaa Bruno, be happy. Sister wankubidde nga musanyufu e Canada, nagamba, "Isma, I always wanted Bruno to have a boy." Ne mugamba, okitegeera, ensi yonna eri bweti. Kantereezeemu mbanyonyole mmwe mwenna. Ffenna ensi tugimanyi. Oyinza ova mu ssomero n'ofuuka omuyimbi, taata wanyiigirawo, naye w'ofuuka ow'ettutumu yasooka mu konsati yo. Tolowooza nti ba Spice Diana, ba Sheebah bemulaba mwegomba, nti bamaama babe basanyuka nga bayingira endongo. No, naye bwe bamala okimakinga, bamaama ne bajja nga badduka. Most of the time ne ba first born we tuba tubazaala oba mubazaala, tekuba kukkaanya, eka tebaba happy. Naye ate bw'omala omuzaala, eka tebamusuula. Kati engeri gye tutegedde nti omwana waffe, aa, ate kati pate totuzza mu mboozi z'emabega. Mbeegayiridde, totuzza mu mboozi z'emabega. Ate Isima wagamba oti aa, kati tuli ku ssanyu lya mwana. Litwale ng'omwana afuna olubuto mu ssomero, bazadde be basanyuka, basooka kaayana, naye the moment w'ozaala omwana nga kiwedde. Kati Bruno K is a father of two happily. Bruno K ogenda gaggawala mangu. Do you know why? You are secured the bag. Abaana babiri obayina, omusika n'omuwala. Kati ogenda focusinga ku ssente. Awo kwonooba oweza emyaka 38, oli okokola embaga makeke. Kati olina ofuna akaana kemweyagala nako nga tetoli ku byabaana. Bruno K kogaggawale. You are the most kind person I know, God fearing, humble, true to yourself. Bruno talimba, Bruno K talimba. Senga yakola dda launch z'ekiyaayi, simanyi nina launch, simanyi ntuusi. Bruno K talimba, is moving step by step. Kino kyenjagala ku Bruno K, and anybody should like Bruno K. I'm telling you, congratulation. Kibi nnyo okubeera n'abaana n'obawerera ngaomutima gwo tegumatidde. Muli abasajja bangi mu nsi ng'otya okwevaamu okugamba nti abaana kababakebere, naye ng'oweerera, naye nga mumutima omutima gukuluma. Bruno K set an example, a very big one, very one. Bruno K, congratulations. Yes, omwana wa Bruno K mugenda mulabako mumbawadde emyezi egi 2. Keith ajja kuba alina account, ajja kuba alinako sente, ajja kuba alina endorsement, ajja kubanga Bruno K mwana yeeyisa bulungi. Naye Bruno, weeyisa otya obulungi n'olekawo abaana ba kyaki bonna n'olumba ba Vanessa abasisha?